Mwase mtiano abalunja abagalwa mbabuzako mwebale kwe kumira ku Projourn Media Television mwebale nyo mwebalile dala gwatana ba kusubscribinga mwana tu chikole mu bunambiro tusobole okutusako amawulye gafaga belaga kagwawo mu bujuvu amawulye gempise nago enchao nakula lero mawulire ganna kunyo omwami amanyikidwa nga Luke Rashid alias Rasta yase mukyala we amanyikidwa nga Ajok w'emyaka 35 abadde yakava e Dubai kucheyo kigambibwa nti ababiri bano bazze bafuna obutakanya okuva omukyala lwe yakomawo okuva ebweru mikwano gyange nga buli kaseera babeera balwana buli kaseera babeera basunagana ekiviiriddeko omwami okutta mukyala we. Omwami ono kigambibwa nti ku lwokutaano ekiro bafunamu obutakanya era ne bayomba olutata mu matumbi budde. Naye ate dunda bwe yabujjako obudde ne bukya ku lwomukaaga ku makya ne birabikanga ebyawedde omukyala nakera ku makya nagezaako okulabika nti akola emirimu gy'awaka nga okwoza engoye okwoza ku bintu. Omwami ono Luke bwe yakomawo ewaka nasanga mukyala we ng'ayoza yakomawo ne jambi yakwe kusalawo ateme mukyala we era mu bunnambiro n'amuttirawo. Olwamala okukola ekikolwa kino ekyettemu bw'ekiti nasalawo naye n'agenda ekireka asobole okugwa mu trela naye asobole okulabika nti obulamu bwe naye abujjawo mu bulamu bw'ensi eno. Polisi ya Kyambogo ekyagenda mu maaso n'okola okunoonyereza ku nsonga lwaki omwami ono yagenda mu maaso n'okutta mukyala we ate naye ne yeggyawo mu bulamu bw'ensi eno. Naye okusinziira ku kunoonyereza okukoleddwa amawulire agaliwo kati gagamba nti omukyala ono bwe yali agenda e Dubai abaana be yabalekera omwami omulala atali taata w'abaana asobole okulabika nti abalabirira. Naye ate mu kukomawo embeera ye ne bbaawe tebadde nnungi nnyo kubanga buli kaseera babadde bayomba buli kaseera babadde basunagana. Ekigambibwa okubanga nti omwami ono yandibanga ze zimu ku nsonga lwaki ezaaviiriddeko ye okubeera nti atta mukyala we ate naye n'agenda abuukire mu maaso ga trela naye ajjewo obulamu bwe. Omulambo oba emirambo gy'ababiri bano giri mu mochare zikyakebezebwa oba kyakolebwako okunoonyerezebwa okumala obulungi basobole okulabika nti bajjayo obukakafu obumala. Mikwano gyange tujja kuba tukutusaako amawulire agakwatagana ku kino mu bunnambiro tovaawo wekuumire ku Projourn Media Television tukwagala nnyo mukwano gwange.